okitegedde like connection yazesigaliza byonna ebiyinza okuba nti bikola ki okitegeera tikati for example like it is down here, no 9 years down the road. Can you imagine tetufunangayo ka nomination konna akala wadde akabi it ate nga wabanga agenda mu bintu bye agamba nti for God and my country. That's not being for God and my country, that is being for God and yourself. Ono yekolera music analyst yaliwo olwaleero kakati Bible egamba nti birina amaaso naye tebiraba. Erinnya Bigeye litegeeza nti liiso ddene kitegeeza omuntu alengerera ewala. Bwe ndabye obulumi bwa muganda nge Bigeye ng'avaayo okulaga nti Eddie Kenzo oba osanga twali badde basita bangi naye atumye connections aganye okututuusaayo ye gye yatuuka ne ngamba ono si Bigeye era si liiso ddene era talengerera wala ng'erinnya lye muganda nge Bigeye. Omusajja gw'oli mu kusaba connections nga ggwe manya nti yazimba ne mukyala we atali bubeezi mukyala we wabula maama w'abaana be. Eddie Kenzo bwe yali akola remix ya mbirombiro yagibuusa omukyala gw'asula naye mu buliri, yagibuusa omukyala yamuzaalira omwana, yagibuusa omukyala amufumbira emmere n'agitwala e Nigeria akawala bakayita Niniola. Era kolabo yakakolera bulungi nnyo okuva olwo tekaddanga mabega kafuuka k'amaanyi naye nga amaanyi kagajje ku Eddie Kenzo naye nga Eddie Kenzo ayina star gwasula naye mu nnyumba naye ng'akomaawo mu Uganda naye n'agamba sigenda kumutwala ku international level. Olaba omuntu akotoggera maama w'omwana we, olaba omuntu akotoggera mukyala we, olaba omuntu akotoggera omuntu we bagatta obuli nga si just girlfriend wabula mukyala we gwalinamu omwana kuba wane waffe mu Buganda obufumbo ye mwana anayamba gwe kitawe Bigeye okutuuka gy'atatuusa mukyala we. Nti ebiseera ebisinga waliyo omuntu ng'ali selfish nga n'ekintu ekinaabayamba ababiri wakiri ateekawo embeera ekotoggera ashayininga ogu. Olaba yayagala oshayininga omu n'akijjako mukyala we wakiri akitwala omu Nigeria ashayininge anayamba ku ggwe Bigeye okushayininga. Golowooza singa Eddie Kenzo yawaayo Raymond Namakula kolabe emu Raymond Namakula ne talent ye, Raymond Namakula yali badde yakomaawo. Olowooza singa Eddie Kenzo yakola remix ya mbirombiro ne star gwali naye mu nnyumba n'atagitwala Nigeria, olowooza kolabe eyo yali mukomezaawa. Kale katugambe ye Eddie Kenzo kolabo ya Raymond teyali mugasizza nnyo, but omukyala gw'olinamu omwana tabanga gw'otalinaamu mwana kubanga buli kaafuna ateeka mu mwana wo. Era bw'okotoggera mukyala gw'olinamu omwana oba okotoggeredde ddala omwana wo. Kati olaba Eddie Kenzo yakotoggera omwana we ate gwe Bigeye ate olwo abayimbi abalala. Era bwe nalabye abayimbi abalala nga bavaayo olimba fere yatukotoggera olimba ate we yakotoggerera omukyala we ate olwo gwe omuntu watuukira okukotoggera bannayuganda be yavaamu n'akotoggera abaana ba ghetto be yavaamu ne yeefuulira bannayuganda abaamufuula kyali, ne yeefuulira bannayuganda abaamuwonya okutambuza ebigere, ne yeefuulira bannayuganda abaamuwonya tangira, ne yeefuulira bannayuganda abaamuwonya okusula ku street. Ate olwo gwe Bigeye tokyali liiso ddene munnange oli liiso ttono olabira kumpi nnyo okaalya kajanja. Oyo yeefuulidde abantu abaali badda ab'ensonga gyali okusinga gwe Bigeye. Muggo omwana we ye yennyini yamwefuulira amaalu musuuza kubanga bwe weefuulira maama w'omwana wo oba weefuulidde mukyala wo yeefuulira bannayuganda abaamufuula kyali akotoggedde buli kintu ekyamugattako. Ate olwo maama gwe Bigeye wazibandi matiriyo ndabanga gwakaabya akajanja mukwano.